Okyali mulabi mulungi era okyankoledde ddala bulungi okubanga otambula nange nga n'omukisa okyagumpadde. Manyi wetunaamalira program omuntu w'abantu ku Brother Ronnie ojja kuba omutegedde by'omulinako nga bikuzeemu by'omuyigiddeko nga bye bingi mu buntu ng'omuntu weewaawo ne mu busumba bwe. Era ndowooza nga n'abalokole byonna bye mubadde mwebuuza biddiddwamu naawe abadde anoonya okulokoka ng'otegedde ew'okulaga. Naye katono nnyo nga sinnaba kwongera naye mu maaso kati sooka twongera okulabako ku bigenda mu maaso mu kkanisa. Hallelujah! Hallelujah! Wow! He can march asobola okumba glory and honor back to Jesus Christ. ekitiibwa n'ettendo bya Yesu Kristo. Ono nno munnamawulire by the way nganzi yasoma amawulire era yakolerako mu Vision Group natuka ku level eya sub editor ndoza abeeranga omusunsuzi w'amawulire atula ku desk n'agasunsula yasakako mu parliament. Njagala wenyini wabatu wetuba tutandikira mu parliament bana ebyali bitya ku mulembe gwammwe nga musaka parliament ebiseera byali nnungi nnyo. Pozi yali ey'omwenda ey'omunaana ey'omwenda natwaliyo naye nga twalina parliament eyali yaddala bali abasajja kendaman Kendall Chams. Now sing and I'm saying it must happen. Nga munyumirwa ekintu mwali mukokulwana abasajja bali balwizaninga mwali mbagula woli tibalinga bana abalina abakozesa whatever abakozesa akawunga. Never the other guys could reason. Gamba parliament eri yali parliament eddala yange ujinyumirwa eyakati eri etya era kati muli bakatolo wamu and muli bakatolo wama batu wa comedy but the real parliament eri yali parliament esera twakabalyanga parliament era nga tulya nabo twagenda nga wabula eyo netulya lunch ne parliament eri yani nga balya bulungi naffe tulya nga mwegomba nammwe okutuukayo anga obanga MP obanga member of parliament abamawulire b'ebiseera ebyo n'abakati oyinza bagerageranya otya ebiseera amawulire enjalo eryo nti twali tukwatagana nnyo ate twali machuwa nti abantu mwe muli abasajja bavuddemu nga batamala emirundi abo mwalimu abantu bolaba nti kyebaliko bakitegeeza era abasinga obungi abaana bali mawulire ebiseera ebyo bamala ne bayingira gundi state house okolera state house bayingira bitongole by'amaanyi ne bafuuka bapa gundi ba PR kati nga electoral commission oyo banji they were really good. Obuzibu buliwa buli ku nsomesa yaffe yakati ey'abamawulire kati amawulire oba tuyitiridde obungi obundi bw'institution bungi mutandikawo olw'omuyimbo olipo apandisareka lw'omu n'ateka ogundi mass communication naye ebiseera by'oqualifying ogende makere for masscom ng'olina okuba nga oscorinze high era ng'omuntu asoma eyo n'akolako ne mu institution ne wano ogundi UMI ng'esomesa bulungi naye kati asanga yateekawo bwe mwasakiranga tiyagasi n'amasasi byabangamu twasakako biseera ebyo UPC nga ekola demonstrations era tulina munnamawulire munaffe gwe bakuba amasasi nga naye nyimiridde wano nga yimiridde wali wali bamuyita by then bali bamuyita Jimmy ne bamuta nga ndaba ne bamukuba esasi wano mu kifo wano waddayo enkeera n'osaka olinakoma asaddawo olinakoma wakola demonstrations nakolako demonstration aliko nakwandako amawulire ga demonstration za Sebagala naye yakolanga demonstration ebiseera ebyo njukira waliwo baali yalina ebizibu n'empapula ze ku UNEB yali agenze kulaba ku yampapula naye atuuka awo Sebagala ng'ali mu bibye n'akozi nga kavuyo awo netugenda tusaka amawulire naye akwaffe twabeeranga side ya poliisi kati ebiseera ebyo nga tubeera ne poliisi n'abademonstrators nga bali eri era ne bakuba abantu era mulimu ebattamu kitegeeza mu ngeri emu oli mutitiizi batugamba munnamawulire omutuufu naye batta oli gwe enkeera olumba front nga tomaze kulabako naye bw'oyimirira ne bakuba munongola n'agamba nti I think ndi mu kifo kikyamu nesigala ku desk we twawumuliddemu twabadde tuli ku basumba nga oŋŋamba nti abasumba bamu kwegamba oba mukama batabayise bulungi ne batandika okukola
okuleeta okuwalana muli naye nkubuuza nti kyekikuleesa ab'ebweru abawano wabakoowa bwe mba ntereezaamu nti abasumba basinga abamu baba n'okuyitibwa okwaddala naye obuntu obubali mu bwo ne bukulembera wajja niyeewa obuvunaanyizibwa katonda bw'atamuzise kukola n'ajja niyeewa obuvunaanyizibwa bulala nnyo kati n'atumirira eyo n'ava ku mulamwa n'asiraanirayo kati bw'alaba nga gozze naye nga atali ku mulamwa gwe wagirako n'oyitawo ng'akulwanyisa so kyebaŋŋambye nti abasinga obungi lumu nabayitako mu ofiisi yange nga bangi abasomba okujja okundaba naye manyi kye bankola buli ke baalabanga ako kampe kali kampe kwakana nga ofiisi kumbi tebagikaziza byali bya bbeeyi bye walinamu nnyo simanyi ninga nti bali basajja bano baliko kikyama abasajja temuwa ssente ng'ate be baba training sibiramu awo nawo kampe ebifaananyi buki everything bandekera ntebe na mmeeza kwe natuula kyekikuleesa ab'ebweru nengamba n'abasajja bakopi nnyo kyeba bakola ebintu ebyo nengamba kanonye ku basumba abagagga era abasumba b'enkolagana nabo abasinga obungi balina ennyonyi zaabwe nti oli alina ennyonyi si motoka ennyonyi abaavu toyagala abaavu mbaagala naye sseesembereza lwaki teweesembereza abaavu katonda agamba buli muntu ajjenga bw'ali ojjanga bw'oli manye amagezi genkuwa yagala abaavu era abaavu bayambe n'abaavu tobesembereza bajja kuteeka mugundi obwavu mutwe kulagana abagagga oyagala abaavu ndoza enjawulo ogiraba eriwo okukolagana n'okwagala byanjawulo yagala abaavu yamba abaavu nekulagana abagagga levo girinnyise linyisa levo ne katonda gyagenda okulengerera gyakuyambira program muntu w'abantu gye tukyagenda nayo mu maaso mpozi katonda yakuyita ddi nga sinazaalibwa otandika ddi omuweereza 2000 natandika okay nga kyali muto twagendanga mu makanisa nga tuweereza ag'enjawulo kuba nali mu Protestant naye okutandika ministry nganze mwali mu 2006 tandika full ministry okkiriza ddi nti ayogera naawe nziraba butonga ndaba visions nga gira mufanako malayika bwe nti n'amaaso gange nga bw'oli awo nagamba nti no brother kino na kino nefuna instructions ogana libadde nkola bino byonna byenina muntu w'abantu gy'oli mu kulaba gwe yakaneeyungako osubiddwa tujja kuba tugikuddiramu ku lunaku olwokusatu ku ssaawa 5 togisubwa naye nga sinaba kusiibula nsaba nkulage kwatono ku byenkuleetera mu kitundu ekyokubiri mu Uganda osanga omuwala embeerera si kyangu ng'ate mukulu si kyangu obusanga myaka 16 awo abavubuka awo yiseeyiseemu kati oba oli awo bagamba yali girlfriend wa gundi brother Ronnie atwambula mukazi wa gundi agamba why nenewe ekyange with my case again is different era mwoyo katonda yantuma nti genda ofuna omukyala kuba India katonda wa mwoyo ng'ayogera bulala agobesa abali mu ggwanga lyo ayi amanya lwaki amwetaaga nagamba genda mu kitundu bwekityo ojja kusangayo omuwala bw'ati ne bw'ati weewaawo nkwebaza akabala nga kompadde ne tutambula ffenna tunaddamu Sande jja nze Ssanyu Robinah Mweruka omukama katonda akumpa